Beemulugunya olw'embeera parish yaffe gyetuyisaamu bafaaza b'ekigo ky'ekigoowa. Essente ezaffe zetusonda wano bazituteeka mu kibbo tetukyazikwatako bazibalya kigoowa. Tetusinga okwemulugunya ennyo. Ne bajja ne batugamba nti mwafunye 300. Muliko dizemabega nga tukyalina na misa 2 katulina misa 3 tetwafuna ku 300. Naye tubako gye twagala okukola wano Kyanja tebatukkiriza. Ne bwe tuba tufiiriddwa ekyagamba nti ng'omukristu afudde tukwate ku akawunti yaffe tugende tukole ki tuwa obubaka ng'omukristu afiiriddwa tekikyaliwo. Ne ekelezia enaayagala giteeka ku ttaka mbu ekelezia ngenda gimenya nzimbe ayina ssente bw'aba ayagala kuzimba ekelezia tatujako ndo olw'ebitaano agabe kuba ekelezia ffe tugizimba ekelezia at the end of the day ajakugamba bana emulete ssente musonde tuzimbe ekelezia tetugenda tutambulira ku pulaani ze. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.